Tandikira musaza maogola kooti esemba bule kiriziganyiza ne bannamateeka b'Obwakabaka abasaba emisango gyonna egibadde givunaanibwa abaweereza b'Obwakabaka abana n'abantu abalala abataano gigobwe. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Benoni bulola kuteesa ne mukyala wa Dr. Eri Muhumuza ng'ono ye Charisima Winifred abagambibwa okuwamba ettaka ly'embuga ya Ssaabasajja eya Ssaba wali Mijwala baawaabira omwami wa Ssaabasajja owessaza lino Maogola Muteesa Salon Muhammad Serwadda omukiise mu lukiike Mmengo Hajjat Fatuma Namugula omwami ow'eggombola Ssaaba waali Ssaabwe John Sempala n'owoomuluka gwa Ssembabule Town Council Siraje Kasule abalala ye Mulaya Ngoma Gideon Jamal Zikusoka Elias Miro Saako Charles Kawesi ne Kamuntu John olw'okusaalimbira ku ttaka eryo okubba sengenge ebikondo seminti saako amabaati ebityo n'ebirala nga byonna byali balibwamu obukadde 32 bannamateeka b'Obwakabaka basaba omulamuzi Oburu Morris Ezra okugoba emisango gino nga bagamba nti waliwo omusango omukulu mu kkooti enkulu e Masaka Obwakabaka gwawaaba ku ttaka ly'erimu nga nabwe kityo omusango gumu tegusobola kuwulirizibwamu kkooti ez'enjawulo bbiri bwatyo omulamuzi Oburu Morris Ezra bw'abadde awa ensala ye akkiriziganyizza ne bannamateeka b'Obwakabaka n'ayimiriza omusango guno okutuusa nga kkooti enkulu e Masaka esaze goye ku bwannannyini ku ttaka lino era ono alagidde abawaabi obutaddamu kubaako omusango omupya gwe bawaabi. Oluvanyuma lwa kkooti eno Muteesa bwati bwayogedde. Twebaza Mukama Katonda lwakino kkooti yesemba buli kyekoze mulamuzi ensonga azirambise bulungi era nga bulijjo tuzze tubabuulira lunye. Mutataaganya omwami Bulola ne ttiimu ye Hajjat Hanifa Kawooya MP engeri gye batataaganyizaamu ono mwami Muhumuza awo nno bwenebaliza abantu bonna abatuyambi mutataaganyizibwa eno kubanga ensonga eno ebadde mpanvu tutte ebbanga ddene etadde bannamawogola ku bunkenke. Sala Mukama Katonda ne kkooti enkulu ya Masaka nayo etuse ku bwanguzi obwenkomeredde. Ssaabasajja Kabaka wangaye. Nze Jimmy Ssekabiito kwa CBS wano e Maogola. Musaza Maokota omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza lino Kayima Gabriel Kabonge asabye abaami b'amagombolole emiruka n'abatongole n'ebitongole ku buli mutendera okukola n'amaanyi mangi ddala okukunga abantu ba Ssaabasajja Kabaka musaza Maokota bajjumbire enteekateeka y'okugaba omusaayi. Kayima bino abyogedde aggulawo omusomo oguyindira ku mbuga y'essaza Maokota e Butoolo ogukwata ku kukunganya omusaayi ogwategekeddwa ekitongole ekya Kabaka Foundation ne Uganda Blood Transfusion Services kya saako Uganda Red Cross Society n'ekigendererwa eky'okuteekateeka abantu ab'omusaza lya Kabaka Maokota okumanya obukulu obuli mu kugaba omusaayi. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi II yasiima okulwanyisa ebbula ly'omusaayi mu Uganda ng'ayita mu kitongole kye ekya Kabaka Foundation era ng'enteekateeka eno ya kutambula mu buli ssaza yatandikira Buddu nedda e Busiro yiyo Kyaddondo n'etuuka e Kyaggwe n'egenda Singo nedda e Bulemeezi nga kaakano eri mu ssaza Maokota. Kayima Gabriel Kabonge agamba nti enteekateeka eno ey'okukunganya omusaayi yakuyamba okutaasa obulamu abantu abafa olw'ebbula lyagwo mu Uganda n'asaba abaami baakulembera nabo okukola n'amaanyi okulaba nga bakunganya omusaayi oguwera. Era otuna batukola omulimu guno kye tusinga okuluubirira twekkola obulungi buli muntu wa Ssaabasajja tumutuuseeko obubaka obukwata ku kufaayo ku muntu omulala okufa ku bulamu obw'abalala nga batuusaako obuyambi obw'okubawa omusaayi. Omulimu ogwo ozze okututeekateeka era tukkiriza yesokolwaki wetuli. Ate musaza Kyaddondo abatuuze b'oku kyalo ky'emirimu Endejje mu Makindye e Ssaabagabo bali ku bunkenke oluvannyuma lw'abantu abatannaba kutegeerekeka okuwamba akulira ebyokwerinda mu kitundu kyabwe Manuel Serwadda mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Amasasi ganyose ku ssaawa eyo mukaaga ez'omutumbi nga Serwadda awambibwa abantu abamusanze mu kifo kya sports betting oluvannyuma lw'abaabadde nabo okwagala okulemesa abo ababadde bamukwata. Kuba engeri gye baamuwambyemu naffe yatusobedde naddala nze n'abadde naye mu bubudde kubanga waliwo abamukubidde essimu wano mwe tulina betting mu kitundu kyaffe akati wagaa nti mu betting muno mulimu abavubuka abajja ne babeeramu n'ejjukira mu ekeesa
kati bwe bajja ne batwaliza obudde ekiro ne batulugunya abantu ne bamenya amayumba g'abantu kalina abadde naye bamukubidde essimu awo n'angamba ti ente jyangu omperekereku betmund bangambe mulimu abantu abajja ne bakola ki ne bagumbamu era ekiro obudde buziba ne batulugunya abantu abadde tuli awo ne wajja abasajja babiri abaddugavu nga bawanvu naye nga bali muleeya ne jaketi bwe bazze bambuse bubuusi ne bamugwira kati naffe tetwabaddemu kali aka Erias lukwawukira ka afe twagambe nti fazaali okufana obutanyagwa ng'Omuganda bw'agamba nti erwanira okwekuka ejjembe naffe bwe twabadde ne twerwanako. Abooluganda lw'ebyokwerinda omuwambe bagamba nti embeera omuntu waabwe gye bamutwaliddemu ebeera liikirizza nnyo. Ne bajja ne bamufundiriza munda abantu nga bawera abasajja omu ng'alina emmundu n'abawo akavuyo kangi okulwanagana okusikaŋŋana kati ye n'abeesika kaafuluma adduke kati mu kufuluma ebweru nga omanyi ng'ova waggulu waliwo akabalaza k'ennyumba abuke akewansi waliwo n'akaala ne bafa amasasi mu bbanga omu n'amutega engwala n'agwa awo bamukwatidde bakubye amasasi abantu bonna batuse budde si tewali yakale yatudde kukomawo kubyama naye nga basuse kulwana. Poliisi emaze okutuuka mu bitundu bino ebyendejje ekunganya bujulizi ku ebyo ebyabaddewo. Laadiyo ya Kabaka Kyabba Ssensajja bw'etuukiridde Luuko w'Essigire amyuka ayogerera poliisi ya kuno mu Kampala n'emiriraano agambye ntannafuna alipoota ku mbeera eno. Musaza Buddu abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bali mu kattu olw'okubulwa ensimbi ezikola enguudo nga gavumenti gye zirina okuva yabawaayo ensimbi obukadde 30 zokka ezitakola yadde oluguudo olumu bwe luti ng'ate abalonzi buli we badda babakanda makubo. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Okusinziira ku ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi era minisita wa waksi mu disitulikiti eyo Fred Nyenje Kayira agamba nti gavumenti mutundu tundu ly'omwaka gw'ebyensimbi guno kote esooka yabawadde miliyoni 3 zokka mbuze ziba zitandika okukola enguudo nga naye ezo ntono nnyo tezisobola kumaliriza wadde oluguudo olumu olunene. Wabula oyo agumiza bannabukomansimbi nti nga disitulikiti yakukwata ewalungi n'ewabi waakiri okubaako emirimu gyeyimiriza mu kitongole kya waksi naye enguudo esobole okukolebwa bannabukomansimbi batambuze ebyamaguzi byabwe. Ate ye ssentebe w'akakiiko akakola emirimu kansala Meme Haleni naye akakasizza nti ddala ekitongole ky'ebyenguudo kirina ensimbi ntono kyokka n'asuubiza nti enguudo zonna ze baayisa nga zakolebwa mwaka gw'ebyensimbi guno ddala kituufu zirina okukolebwa era oyo asabye gavumenti tiwaakiri yeewolezeeyo Bukomansimbi ensimbi nga bwezeekola nga yeewola ssente ezikola enguudo mu bitundu ebirala. Sente tezimala era ezikola enguudo tezimala sente entono. Bagenda ne baweereza sente ebyetaagisa okukola ku nguudo nga bingi kuba enguudo zaffe mbi zeetaaga sente eziweerera ddala okuba nga tukola ekintu ekivaamu. Enguudo eziri ku mwanjo nga Bukomansimbi weefunira sente ze zirina okutandikibwako kuliko olwa Bukomansimbi Mbuulire Bulenge Butenga Kabiji Kyakamunya olw'amayanja Tone n'enguudo endala nnyingi zirina okukolebwa ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Bbalaka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Okuddayo mu ssaza Mawogola nannyini kizimbe okuli poliisi ey'ekyabi mu disitulikiti y'Essembabule atabuse alagidde poliisi esenguke mangu emuviire mu nju ye ng'agamba nti bamaze emyaka ebiri nga tebamusasula ssente za bupangisa. John Mubiru nannyini nnyumba eno eri mu kibuga ky'ekyabi mu ggombola y'e Kawanda mu disitulikiti y'Essembabule agamba nti abangi ensimbi obukadde 6 kyokka nga atambudde obwoya ne butuuka n'okumuggwa ku ntumbwe nga naye tebamusasula ssente ze. Mukizimbe kino okuli poliisi kitegeezeddwa nti Saali Mukisekka omu ku baali bavuganya ku kifo ky'ombaka Paalamenti wa Mawogola North nti ye yabayambangako okusasula ez'obupangisa nga yabasasulira ebbanga lya mwaka mulamba naye nga bwe yagwa mu kalulu ebyokusasulira obupangisa bwa poliisi n'abinnyuka. Nnyini ntebe w'ekyabi badde Nathan ategeezezza ab'ebyokwerinda mu lukiiko olubadde ekyabi nti naye akooye nannyini nnyumba eno okumulumbanga awaka ku nsonga z'ebbanja lyalina ne poliisi nga kati ayagala bamusalira amagezi kubanga ebyokwerinda mu kitundu babyagala.
Muzei mubiru oyo, uliuna kwa vele wangu. Polisi remete mnyumba yange, sina chinda bilidas. Mpri ya chintu ya chonga chinuma. Bate njagala, EPC, RDC, Osi Stationi, neorganize endale ziri wano. Tuyambe kwa muzei oyo, ya sabi vintu vili. Kwa watu banta desente, banvile mnyumba yake. Ate polisi, nafe tuga mbavrevao, mida tufuti. Ate chalo, tutuwa sente ya dechikuga. Ye nyini ntebe we gombola ye Kawanda Asumani Mwanje agambye nti ye unya polisi okumale bange eriyo nanga tesasula na agamba nti singe mala neva munegenda atobumenyi bwa mateeka bwa kubalukawo kakati RDC tuine chizibu yegua kulira security mu district yonna ne wankubadde nange nze kulira security mu gombolola yonna sabi muruka apewe wali headquarters ze gombolola na ye kurudenga wali huo obumurumuru na polisi land road agala kujijao simanyi chizibu chiri ku polisi ye semba vule bulijo wanga wali huo ne polisi ya vera mnyumba ziri wali waguru na ye kugendo kuvao bava muru ampaka iranga pe wali kusasula fetumanyi chitufu ania ino kusasula enyumba za polisi. Aine Godfrey Kaguta Sodo muto wa president Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa nga mutuze ebyesiika mu gombola ye Kawanda asabye nanyini kizimbo okuli polisi abaguminkirizeeko era nasaba olukiiko lw'eggombola n'abatuuze basalewo obanga asasula ebbanja oba emyezi emirala mu maaso okutuusa polisi lw'eneetereza naye ng'ebyokugigobamu yetabiwagidde. Cho polisi tukwana chi tujietaga. So nzengena kusala mzei na nyini nyumba neche amani. Tukumikirize kwa katono. Mja kuja kuchi mchena akwana chi chena yamba. Kwa osi wa yogede polisi ulijo. Yabai nasende zipangisa ama yumba. Ate polisi mpamvu kubanga chituwa la bango kufuteka msistimu ato kusasura polisi posti HR. Na ye nzembande sabache amani ne landlord. Tuwe makade katono. Echisoka tulave engeli tunano nyamwe sende zembanja. Deni engeli jetu genda kweyongera yo. Okuddayo mu ssaza Buddu abavubuka ba NRM mu bendo bende lye Masaka balabudde bakama baabwe mu kibiina kyabwe bakomye okutiiti byanga babeera basaze ddiiro ne beegatta ku NRM nga bava ku ludda oluvuganya gavumenti ne babapokera omusimbi n'ebintu ebikalugamba nga pikipiki kyokka ba bafiiriridde ekibiina kyabwe ne babalekanga beekuyengera mu bwavu ne balabula nti kaakano obwanga bagenda kuboolekeza abakulu mu NRM bennyini. Omusasi wa Feto Musange Kayinja yalina ebikira ku bino. Abavubuka ba NRM bano wansi w'ekibiina kyabwe ekibagatta ekya Change Your Life Uganda basinzidde mu lukiiko lw'abamawulire lwe batuuzizza mu kibuga Masaka ne bagamba nti gye bakomye okuyiirawo NRM mu mubiri ng'enjogera bw'eri gye bakomye okubonaabona nti kuba okubeera owa NRM e Masaka kibanga kive. Sentebe ekibiina ky'abavubuka ba NRM kino Change Your Life ekyamanyibwa ennyo mu kukuba emigga abatawagira NRM naddala mu biseera by'obululu Kalyango Yasini agambye nti kati basazeewo bye badde bakola abatawagira NRM bagenda kubikola ba NRM bennyini. Ono alumiriza era abakulu mu NRM e Masaka olw'ekyo kyayise okubagumaaza nga babawa obukoko bwagambye nti bungi bubeera bulwadde abakulu bo ne beegabira ente n'agamba nti abamu ku bammemba be basula mu mizigo gye batasobola kulundira nkoko. Naye okuva olwo Afande Samba akalwa okubakaggwa Afande Samba janga atwesamba yagezaako okutusisinkana okutubulira ku pulezidenti byatuwadde yatuleetera obukoko nga bulinganga n'obulwadde bulinga tebulina makulu gonna ife abavubuka batalina ne wetusula abasinga obungi otuwootya enkoko tuziteekebwa era kirina kitugenda kutuyamba kwe baleeta ente zetusobola okugamba nti zitubeezaawo tebasobola kubeera nga batuwa ku nte ezo. So basalawo kutuletera bukoko tetulina mmere kati omuvubuka agenda ku situiti atalina na mulimu gwakola nga ate abadde amenyekera kibiina obulamu bwe bwonna simanyi lwaki atooleeta omumwe enkoko kati abenga azirundirawa. CBS etugidde ssentebe wa NRM mu Masaka era nga ye ssentebe wa bassentebe ba NRM mu Greater Masaka Peter Ssenkungu n'akkiriza nti ebimu abavubuka bano bye beemulugunya ako abimanyi era bituufu wabula n'abeegayirira okubeera bakkakkamu ng'ensonga zaabwe bwe zikolebwako. Tomusange Kayinja ku lwa CBS. Webale nyoto Musange Kayinja. Musaza Kyaggwe abakulembeze wamu n'abavubi ku mwalo gw'ekiyindi mu disitulikiti ey'e Buikwe baagala abakugu okuva mu minisitule y'ebyobuvubi babannyonnyole ekipimo ky'ekitundu ky'amazzi we baawa olusa kampuni ennunzi y'ebyennyanja eya Gedo gye balumiriza nti esusse okubaliisa akakanja. Bano abakulembeddwamu mmeeya wa Kiyindi Town Council Fred Kaggwa bategeezezza nti bakooye okulaba nga abakuumi aba kampuni eno bakwata abavubi abamaze ekiseera nga bavubira mu mazzi gano nga bagamba nti obuyinza tebakyali
abulina. Meya Fred Kagwa tegezeza nti ekyasinze okuba jenviri kumutwe be bakulu mu kampuni eno okutegeeza nti bo baweebwa olusa olusi bakkeejo okuviira ddala mu kitundu ekimanyiddwa nga Buyomba okutuuka ekidi eriwe kiyita. Tuswaga mbana Uganda nti obaje kenyanja kwa enyanja yawe nwankubade bariba investor bafe netu sawa tukuwata kanile wamu basuboku bareka abantu bafuna chokola chie chokulia uroku wante chitengole cha fisheries chua abantu wame chokola neti babalaga chitufu webaina kola mirimu jawe tupaya tusabaga chitongo cha fisheries chije chiturambu lide elana mazo kubira DFO ogwe baita katali nganjala la kuwe ku ministry bajiba suroku yamba abantu bafe badu kama mbwe keje vyo vya abantu wabadi mu government bade tusaba nti obado oinesene na teto nyigiri Kalemera James nga muvubi omukukutivu ku mwalo guno yenyamidde olw'abakuumi ba kampuni abasala obutimba bwabwe ne batuuka n'okubatunuzaamu emmundu singa babalabye nga bateeka obutimba okuliraanira keeji nga balina n'obuduukulu gye basibira abavubi be bakwata. Omuntu omu alina keeji ezisuka mu ataano wetwali tukolera wonna tetukyakolera omuntu omu bwe baliraana ku keeji nga bazirinaanyeeko wano embooko nga zivuga nga baleeta emmundo abaana nga babakwata obutimba bwaffe nga babusala ye olw'okuba baamuwa keeji yagamba nti baamuwa ennyanja yonna baatusangawo naye tetukyalina we tubulwira alayisinsi naye n'oli owa keeji awa layisinsi simanyi lwaki ye afuna ogutundu n'agamba nti ogutundu guveeno n'eri tetubanga tetusobola kuvubira nawe atavubira ne bwe tusimbira wano nga ye keeji ziri wano tayagala ayagala mita bina okuva ku keeji ze ogenda okutuuka we tubulira. Kawefube wa radio Kyabasa okwogerako ne bannanyini kampuni eno ku nsonga eno agudde butaka. Ayogerera polisi mu kitundu kya Sezibwa Butoto Ereni anenyeza abakuumi ba kampuni olw'okusibira abantu mu buduukulu obutamanyiddwa mu mateeka. Bo kibali mukola nti ekibali wali mukusibira abantu mu detention zaabwe ekitamanyiko ke polisi kintu ekyo kibi era tuli kubasaba nti balekera awo okuditeninga abantu mu detention zaabwe nga polisi ekitamanyi naye mbasaba babafunyeko obuzibuzibu bagende ku polisi ebaliraanye okumpi bateekeyo kwemulugunya kwabwe and then omusango gukwatibwe mu mateeka. Ate musaza gomba abatemu basa omukazi ow'emyaka 45 abadde agenze mu nnimiro mu ggombolola y'empenja mu disitulikiti y'Egomba. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikirawo. Omukazi attiddwa basinga kummanyanga mukyala Naluoga ng'ono bamutidde mu nnimiro mu LC ekindi munda mu luko ogw'engeri balya mpenja Gomba. Mukyala Naluoga okuzuula nti yattiddwa kivudde ku batuuze kwebuuza wa gye yalaze ngato olunaku lw'eggulo yakedde kugenda mu nnimiro. CBS ekitegeddeko nti omukyalo oyo mu nnimiro yagenzeyo ne mutabani we w'emyaka 15 kyokka bwe batuuse eyo mutabani we n'afuna akalimu akamangu. Olwo maama n'agamba mutabani we nti ku ssaawa 6 ez'omutuntu addeyo mu nnimiro ajje emmere eyabadde egenda okusoggolwa nti kyokka omulenzi bwe yazzeeyo mu nnimiro okuggyayo emmere nnyina teyamusanzeyo mu nnimiro era n'emmere gye yamugambye okukima teyabaddewo. Leero ku makya abatuuze bakedde kusamba nsiko okutuusa lwe bagudde ku mulambo gwa mukyala Naluoga nga baguwaludde mitaazi nga 10 okuva we yabadde alimira okumpi n'ekibira nga kyandibanga basoose kumusobyako. Era abatuuze b'ekitundu bateebereza nti kyandibanga abavubuka abagenda mu bibira okupakasa be baatemudde omukyala oyo. Ssentebe wa LC Mpenja Gomba Ssegirinya John Bosco nga y'omu ku badduukiridde enduulu avumiridde ettemu eryo nasaba ssentebe w'ebyalo okulondoola abasenza abasusse obungi mu kitundu. Tufunye ekyekango ekikangabwa ky'amaanyi mu lwa mutuuzi munnaffe ku kyalo kindi munda mu luka gw'engeri balya yabuze olunaku lw'eggulo ne bantegeeza nti mutuuzi munnaffe yabuze naye olwaleero abakedde ku muyiggo nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Kiberu Robert tukuba masanze mita nga 10 okuva we yabadde alimira nga we yattiddwa naye ekyobulabe ate mbeera eraga nti yasoose kusobezebwako. We tukoledde eggulire nga poliisi tennaggyayo mulambo. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.